anusiza chanumye nodda ku musajja lengero musajja naku jalina gwe mutunulire naku jalina ba mutunuziza mu kamera musajja no tata wa bakamilioni ne bamugamba munange muzeyi ngabitalo nayita mu amaziga n'abagamba bannange nakafiro omwana wanga asemba yobuto munanga atena omukulu agenze banange ngampulira mfanga bamubudda abudda. Do you know why this lady yaganye ba TikTok oleta kamera mu nyumba? It is because mwabadde mugenda teka mutata kamera. Yensonga lwaki yaganye ba TikTok yingiza amasimu mu nju? Mwabadde mugenda teka tata mu kamera, ate kiba kibi nnyo okutunuza omusajja n'omutunuza mu kamera nga akaba. Kirabika bubi, kirabika bubi. Nonkwata tata wa kamilioni omutunuze mu kamera. That's why omukazi ono yagambye bannange, ife nga ffe tetugenda kukkiriza ba TikTok kuyingira mu nyumba. Nekirala, mu nyumba omwo mubaamu ebintu ebimu nga privacy yaabwe. Oyinza olaba nga akataasa kali wali. Oyinza okulaba nga ebintu tebiteredde nga byakutereeza nga bamaze okufirwa. Mukwate buli kimu kiteeke mu kamera, mukwate ebitanda mubiteeke mu kamera, ba TikTok mukisusa. Mwatuuse ku kufa kwa bakamilioni mutandise recording mmere. Mutandise recording mmere, mutandise kugeya abantu bazze okufiirwa, omukolo mugwefuze, fenna fenna tuli mu bulumi bwa kuziika, mwenna mwenna, mbulengera oyo, emmere afunye entini, lengera nno waneeno, obutebe tebuweze, imagine. Mugenze kumokinga abantu bafudde, sefuko, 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 kubuulira sefuko kyusa. Bye byange kyusa.